Kali, muri mchana kwa njia filmu na bago ya lifestyle, umenyo kwa ngamtu kubedia katu sime mule mlunji nyo nze wa sio manilo. Otuvanyo mwono kwa ngevuzo vya filmu ebya senior 6, abino yevuzo vigala o omwaka. Era mbiafu wabiyo kusoma senior 6, yebeda turning point yobla mbuo mtu ndohoza. Temula mati muso memi yake jisoke 10, nosoma senior 4, nosoma nepi 7, na ye senior 6 emi yake jebili, pisele pisinga jenjisala o mtu chana akola. Ku university, can you imagine? Miaka jisiga dogo so mejiabu edere. Rose Construction zi iye company kuzimbira kumalize njuu yokuata gana bo abakubile ku 0 7 8 8 7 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
obugata ko bera omeka si mnana yes then aina d mu literature na obusatu webonero 10 na kamu then kitegeza kali akamu ka jenepa yakafunye na akamu ka sub math ba you know computer na ko yakafunye webonero 10 na omeka aba ise superbly era bagenda ko la course ya gara ku university so omkuru no Peter Sematimba babambi tukuyoza yoza ngali Ugandan lifestyle olok pambana nofuke chokula bila kechenja ulo niwe wayo no ganti mnange okusoma te kukoma ato kutasoma uluma akuze bane chonchi bagamba bo watu wasobola kusoma te wejusa lwachi te wasoma kati welela mu abana welela abana basome ono Sematimba badenga yejusa lwa butasoma abwe ekyali kimugo bya parliament bali omujjo omugati mukamwa lwa butasoma bayi mupizi banji baba jio mugati mukamola butasoma echo muchimanyi aso mtu asomye okusoma kulwa okusasula nebo kutandika okusasula kusasulira ddala echo ndisua ndio solo kola sentezo ngate wasoma nokole miaka ja 2 no badoni omusaje naja na asoma na kola sentezo akola miaka 2 nazo kola miaka emeka so yenja ule eliko ebyo bintu ndio okusoma kulwa okusasula ne abantu basomye obulungi ne bamalako bebata ndiko kufuna bafuna kiralu echo ndisua So bote wasobola kusoma welele omwana kale yasome temuwe zambu banakola ruddawa gowelela tomanya wali malira okusoma mulime guli bakuchuse ensi wegenze ensi ya digital by the way bintu bya smartphone sente zona tuzifunira wano this one so bota soma okola nyo wali nafe tukola nyo abasomye muko na ye labo watu somia toko la nyu bosomo ko wabwongo okole sawa nya mabatanu kai nobo koze sawa 10 tofanagana mtu atasomie oba mufuna katso temgati ema yogede bobi but these are facts of the world amulali parliament akola wakati we sawa 8 ne sawa 10 ne enako ngabirizo kama wiki nafune milioni ya 3 mwezi no sango omuntu omulala kati yasoma gaina kolo okuva kusawe mu paka 12 za kaongezi okufune 15 olunaku so ndoze nsonga agetegerekese bulungi echo muchitegede saga tumire ntondo but these are facts kati munango obate wasoma tochitwala bubi obuta soma ziba nsonga nyingi wacho mutasoma abamu olusensimbi zibate zali wonga yagala asome chachimu abamu babira bagana bugani yes wolo bagana okutuguba salira lwachimu agana okusoma nga sente zaliwo you know insonga ziba nyingi eyalemwa okusoma olwembeera nkusaasiddeko bambi kibye kya kutukako naye ate eyagaana okusoma obusomi gwa just condemn you then ate kati byonna mbaga temwabikola generally oba wagaana okusoma oba walemwa okusoma oba byagaana gwewerera omwana kyekyoka kyoyinza okukola sasulira omwana abali sikira ebisiimuula mukitegedde todda mukoza mbagulira mataka bajaga tunda my friend bwebana wono wono akagulira ngate manchi akakozesa tujaga babaku fa basomye are we together so someso mwana ignorance and illiteracy is the biggest problem of Africa obuta soma obutali buyivu kyekirwadde kisingo tuluma mu Africa wano omuntu atali muyivu atano kugenda mbife byabayivu kino kibagamba omuntu atasoma atano kuingira banka omuntu atasoma you know there are so many problems which come nobutasoma nobutamanya asom gana wange soma ni obo limukuru ngo ino mukisokola adult education soma ege mukuru zungu osoro ko wango taputa ebintu byachuka bintu byaku permit abakole bwero muchimanyi bintu byandagano omusajja akuwe ndagano ogisaini ngano wayo bulambo buna mugula amaplot temuka kule cha negulo wano nze tiroba kuzama amaplot wano ngoli na jana tasona kuandika ndagano naga munage jibandikire how do you trust someone who can dictate ndagano eyaporoti bwenjwa nikanye giteka manyaga so muyambagane banange bino bigawo bya magazi ataga de byuri labireke ne musomesa abana bali bali banunula musajja jakera kumajja tolaganye takaliyo ngo mwana gowalira sente ya kuyamba kulija yo kitegede ebintu bya kalambino ensi wetu se ya digital buli kimu kya kusoma buli kimu kya bitabo ochitegede bine mtu mye nkola no bya kusoma
Tuzo kumala kanyana utineka kuja jembambo ziono kati wasomi yeko. You have to read. Osomi yabia ali wo, yabili wo, yabili jia. Nukula mwe mbozi. Uchitege deso, musome savana. Echo chunja chesi wako. Namwe musome, wino chai no mkisa. Go and study. Toinansu ngegana kusoma. Wizibasa ndi weziri, soma.